Olabye we tusuze Amazzi ffembi go gabadde- ffenna n'abaana ku buliri. Gabadde makambwe. Ate baŋŋamba eno nti weetaaga ddeeka, ne simanya naffe ka twali twetaaga ddeeka. Eh, tuwalampe. Ng'olwani asula ku ya wansi? Ate lwaki tuba tweyawula? Ozimba lumu mpanvu. Ddeeka eba ddeeka, wansi osoteekawo esobola okukola nga wardrobe. Kati ng'olwo oyimirira mu banno, wazimba, wazimbira mukyalawo. Ii. Musula ku ki? Osula mu bbangalu mu kalina, ku kalina. Kitegedde ekintu ekyo? Onzijukiza Haji yawalampa akatanda. Mbu. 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 Ng'asobya ku mwana. Kati ng'olwo tuba ku ki? Nakatakaaba. Ng'olwo tuba ku ki? Ekyo kyennyini. Ate munange nno obulamu bunyuma kiro eyo waggulu. Kendabe kye tuyinza okukola. Mataba gajjuko gasusse nnyo, mazzi gabadde mangi. Ye solution gy'olinawo? Gabadde mangi. Epozi nekyo kye baŋŋambye, era mbadde nkubye nina mukwano gwange awo awo Nalukolo, nga awo anfunyireyo obuveera. Yaŋŋambye nti otaayizataayizaako n'oteekawo wano ku mulyango, nossaawo obusawo bw'ettaka. Kati amazzi bwe gajja gakuba kuli ne gaddayo. Ekyo nakyo bakiŋŋambye. Ekyokubiri baŋŋambye, ntereeze omwala guno wano, amazzi bwe gatuyitako wano wano mu maaso wano. Otemewo omwala. Twongereko ku bunene bw'omwala, tugukkirizeeko. Kubanga nakyo nayo nakirabye nga nsi twagibadde twagikola. Kakati ekirala, Katonda kasa sizoni y'enkuba si mpanvu. Tuli mu guno ogwokusatu, yinza n'oyingira mu gwokunaawo, bayi gwokutano enkuba ejja bbewera, ate tuddeyo mu kasana buto. Okimanyi n'enkuba amataba eggulo gassa abantu? Bo bafudde, anti kye kyenkugambye. Ate nekyokubiri, butatambula tambula. Kati eno season butatambula, abaana tebasome, tetuukole. Ana nagaana okwogera nange. Nedda, anti oba obulayo bakunvuma oba obulayo kunkuba. Ah, otutte bubi. Ah, tuddamu wanika face bwotyo, tuboogera na bantu bakulu bwe batyo. Naye mu byonna ensonga zompadde saagadde kuyisa mu maaso, naye nafu mpulira ngaomwana wange yazoogedde. Mbadde Ate situsuubira obadde kuva oyagala nkole ki? Situsuubira Kale genda kuva tukole bwe tuti, ennyumba tugyetikke tugitwale awalala. Nzikiriza bayinza okuba bakufera ngaogula poloti, wagula mu musana, sizoni y'omusana yali nkambwe nnyo, era n'ozimba, era nensanyuka nnyo nti otuzimbidde amaka. Era twafunye amaka. Olaba wano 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 mu Kosovo tewali atusinga nnyumba nnungi, bbanga luzibadde ntono. Kakati tulabika Abantu abalina shed erina tayiro tubadde batono. Twali bwe twali tupangisa, twali tupangisa eri Buziga eri waggulu. Naye nga si waffe. Eh, tewali Katonda waffe. n'atuyamba n'atuwa akaffe. Mwe bagamba akako tekaba kabi. Eh, naye nze nali sikirabangako, nkuze kutuuka sikirabanga nkuba kuyingira mu nnyumba n'onoonya wooteeka abaana okutuuka ewaka lutalo okuyingituuka. Anti era buli kimu okiraba bulabi n'abaana abo tewakula ng'obamanyi, okuze obalabye bukulu ng'obazadde. Buli kimu kibaako obudde bwakyo obusooka. Twasuze tusena mazzi, obuliri bw'abaana bonna bwanyogoze, tusuze n'abaana Anti ku kati buliri. Twafunye solution. Baŋŋambye n'ekirala, nsobola odrininga mu nnyumba omwo nentekayo pipe ng'enywa amazzi. Kati bwe gajjula osumula busumuluzi, pipe neefulumya. Ne Katonda. Oba ne baŋŋamba nti oba osobola okufunayo ku kasente, baŋŋamba epampu zitandikira ku 350 mu egyo mu etaano. Kati amazzi bwe gajja ng'ossa ku kapampu nga kakakuba kakola Naye nze ki? mulimu ekintu kati kyengenda Kagafulumya. nzikiriza nti teri muntu mwavu, kuba abagagga sente ze basipendinga n'abanaku ze basipendinga, kuba omunaku ayiiya nnyo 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 nayonoona sente nnyingi, ate nga yandikoze ekintu ekirungi omulundi gumu. Kati kankuwa ensonga nga kiringa omuntu ng'ogenda oshoppinga, katugambe season kati eno si tetugenda mu Idi, ojja sanga omwavu nga yeetala Kampala, bw'ajambuka bw'agikkirira, bwebamufera, bw'ayonoona ssente, naye nga yandiyingidde edduuka nayingira nga Fabulous n'agulamu ebintu bye. Abagagga ye agenda straight. Abagagga batusinza amagezi, naye nze ndowooza ku ssente twenkana. Yakuba nze Kubanga nze Nze, ekiro kyalo kyonna nkimaze ekisookera ndowooza. ddala, nze sigenda kudda mu nkuba eno nabaana. Toddamu kutambula mu nkuba, Tetugenda kufa nga tulaba. Toddamu kutambula mu nkuba, si Mbadde kirungi. nkusaba tufunireyo sente ffe tujja. Ah, nedda, ewangi nze yakava muzigo, ate nzire muzigo obadde. Kale ndowooza kankwate abaana tudde ewa maama. Ava mu bintu byekisimu naawe. Ah, ah. Omuntu eyakava mu muzigo, tuzimbye akayumba kaffe, Tulinako we tugamba nti tusangibwa wano, amazzi obuzzi gatusengule. Kubanga mu kintu kyewandibadde nakyo mu birowoozo kati ng'omusajja omukulu alina omukyala, alina abaana, omusajja obuvunanyizibwa akola, kyandibadde kintu ekyo nti kale bwe mubanga mumusobola okugira mubeerako ewa maama, oba tugira Ate tupangisa. Tuddemu kupangisa nga twafunye ennyumba Naye naawe. Wano tuveewo. Ate tuveewo. Tokyogera nako, tekirina. Okimanyi nti nno wali wa mukulu mukadde bakulu mpagi awangaalidde, wazaaliddewo n'abaana. Mu ntobazi. Hey! Ali mu ntobazi. Ate alina ebyana ebyeru. Ali mu ntobazi. Kikumbi era naye entobazi ye yatuguza wano. Ye yakuguza ntobazi ze mu ntobazi mwe yakuferera, naye ye tali mu ntobazi. Ekizibu si kyakuva mu nnyumba, kuyiiya amazzi tugasalidde tutya Manya nti amagezi? Wasiraana lumu wagula mu ntobazi, tuyiye kuva wano. Wano sisobola zaalirawo mwana Bannaye, mulala. bannaye. Wano sisobola kukolerawo pulaani ndala. Bannaye, nze siddamu muzigo, nfundako n'ennyumba erimu amazzi nga siri mu nyumba ya landiroodi. Kakati no- Nsenye amazzi gange, kati yiiya ekazi. Kati anti ezeemu otonya. Era tugenda yiiya. Ogenda beera kugwa kusena. Ŋŋambye omwana tufunye baketi ndala ssatu, jo gaaludde nakubanga balwadde ne baketi ntono. Banakula. Eno sizoni y'enkuba. Bajja togenda myaka 40, banakulabisa omusajja omukadde nga wejjeeko essaati, omubiri guyise ewammwe yisose ku myaka n'amazzi. 40 omuntu aba akaddiye. Omuntu notayiyako nekyekugamba kirabibwa n'omwana omuto. Nze siva wano. Kati ante ye ejja tonya, ejja kugobawo. Sigiraani. Ejja kukugoba ne wanoozimba kalina y'ekitanda. Siva wano, ate n'abaana bange baleke wano babeerewo. Ah, si bange bosi, nange mbayinako ddi. Ate nakulaba dda nga oyagala kugenda, nakulaba dda nga oyagala Ne kugenda. bw'onooyogera ki? Nakulaba Sisula dda mu nga mazzi. oyagala kugenda. Kyonna kyogere, sisula Abakazi mu bwe Wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe, kati wuliriza akaama ka leero mu puroguramu Sumulula wano ku BBS Tele.